Abantu abasinga naddala ab'omu byalo bwe baba bafumba enva zaabwe ez'enkoko bo nno basooka zikalirirako nga beeyambisa akatimba. Nze nno leero nkuleetedde engeri ennyangu ey'okufumbamu enva z'enkoko nga tosoose zikalirirako. Tuula oyige otereere ojja kunneebaza oluvannyuma. Natandise n'okwoza ebirungo byange nzigyeko obucaafu obubiriko kuba byonna bye nabadde ngenda okukozesa byonna nabadde mmaze okubitegeka. Nabadde mmaze okusalaasala ebirungo byange byonna nga mbitadde wamu nga bwe ngenda okubikozesa olwo nno binnyanguyire nga nfumba. Enkoko yange nabadde ngiggyako obwoya obuba busigalidde kubanga nabadde sigenda sooka gikalirako ku katimba. Wano nabadde nsalaasala nkoko yange mu bufi obutono esobole okujja mu ssepiti mwe nabadde ngenda okugifumbira. Natadde enva zange mu ssepiti mweno zifumbira ne nziteeka ku ssigiri nga temuli kirungo kyonna olw'ensonga nti nabadde njagala esooke yeekalirire nga yo kuba nabadde sisoose gikalirirako ku katimba. Oluvannyuma lw'akaseera natabudde mu nva zange nga njagala amazzi ge ziba zizadde gasobole okukalira olwo nno enva zange zibe nga enkayirire. We nazzeemu okukebera ku nva zange ng'ono amazzi ge zabadde zizadde gaakalidde nga zeezaalidde butto waazo jjukira enkoko enzungu ziba nsava. Naye embutto mutono mu nva zange olw'ensonga nti zabadde zimaze okuzaala butto waazo oluvannyuma nataddemu ebirungo byange obutungulu, green pepper, carrot, ennyaanya olwamaze ne ntabulamu ebirungo byange bisobole okwemikisinga mu ssepiti ne ngattamu wamu n'omunnyo gusobole okuyambako ebirungo okuggya amangu. Wano ebirungo byange byabadde bimaze okuggya ng'engeri gye nabadde mbyagalamu. Oluvannyuma nakutte amazzi ne ngateeka mu kasowaani ne nteekamu pawuda wange ne mumikisinga bulungi asobole okwemikisinga nga mutadde mu nva era oluvannyuma natabudde mu nva zange mpola mpola ng'olwo nno njagala ebirungo bisobole okwetabula obulungi. Oluvannyuma lw'ebirungo byange byonna nga bimaze okuggya, nakutte amazzi ne nteeka mu nva zange era oluvannyuma ne ntabulamu mpolampola nsobole okumikisinga ebirungo byange byonna n'amazzi. Wano nno nabadde nzizeemu essuubi anti ng'enva zange zitandise okutokota. Nazzeemu okukebera ku nva zange nga nno ziri ready era ng'omuli ye mulindwa. Amannya nze Namugga Sandra. Mwebale nnyo okungumiikiriza Omukama abankuumire.